tukomyewo wano ku Uganda Radio Podcast mutwe gwaffe oguddako wano eno mu katabo kaffe aka Bazibumbira akatuwandiikibwa omwami Krani Makalinda nga tuyingidde omutwe ogugamba nti Atamuzadde Amutikka e Jjinja. Mutwe gwaffe guli gwe twakavaamu omuwandiisi yatuleka mu bbanga, yatuleka mu mpewo, amaze tunyumiza ebyaliwo nga bagenza okulambula, naye ng'ate amandaazi gafuuse amandaazi pikipiki bamuwambidde eyo, asigaddeyo Bazibumbira zaalaba oba asobola okwewola ssente asobole okuteerawo mwana wattu basobole okubeera nga bamuta, naye ate omusomesa ebintu nga yanyiiza eddanga mukambwe bitya. Saawe twakoma tetwamanya biki biddirira, osanga tunaabimanyaako wano mu Atamuzadde Amutikka e Jjinja. Atamuzadde Amutikka e Jjinja. Waali waakayitawo Ssekukkulu 2 nnamba bukya Bazibumbira ava ku kibuga ne wagwawo ekizibu mu maka ga kaawonawo ekyakyusiriza ddala obulamu bwa Bazibumbira. Enkuba yatandika mu ttumbi okutonnya era yabukiisizza ddala. Abantu bangi ab'oku kyalo ekyo Kiwabinoga baakeera nkya kwokya kasooli ne gonja era n'okwefumbira ebyenkya ebya buli kika, anti enkuba emirimu yagirinnyamu eggere. Amakola g'ebyeggulo nga ganaatera okutuuka, nnyina Bazibumbira yayita mutabani we bakkirire mu mmwanyi okulima. Ye mwami kaawonawo teyaliiwo kubanga yali agenze kusula mu ngalabi za munywanyi nguli kikooye. Ettaka lyali terinnakamukamu, anti akasana kaali ka kimpowooze okuva lwe kaatandika okwaka. Bazibumbira teyasitukiramu era ekyo kyaleetera nnyina okutwatwaligana nti simanyi kanaakana tekawulidde, olaba galya ye si ggwe akanyonyi kayimba nti okulya miirumiiru obukono teketeke, nti girawo eri ne tugenda. Ndaba katunula kalyolyongo, tukole tutya? Tutemetto? Yeeyongera okumusogojjolerera ddala okutuusa lwe baatuuka ku lubimbi. Olubimbi nno lwamukubirwa bukubirwa era n'alagirwa nti singa talumalaawo teyali waakulya kyaggulo. Bw'atyo musajja wattu yeerwanako nnyo era enjuba yagenda okutuuka ewa Nabitalo gy'eriira ebiwata ng'olubimbi alukubye olukummutwe. Yabagalira kiddima ye n'akwata eridda eka nti katala ssale amala yagenda, naye aba akyakaalakaala ati nnyina yamulaba nga ndabi n'amuboggolera nti kati olwo oddawa? Bulijjo bw'omalawo emmere nga ndaba ofunya emimwa mbumazeewo. Genda awo eri n'otaaba muli za kufumba mazzi ga kitaawo. Tomanyi bw'atanaaba mazzi mabisi? Musajja w'abandi teyaddamu, anti bazigamba dda nti ezenkanankana n'ebisiki tezaaka, nga yeesogga akasiko ng'ate abamulinkalira. Bw'aba yakasenyaako nga ziizo n'atuuka awaali ekiswa. Kyali kiswa kiwanvu era nga kinene, kyaliko obutwe obulala 6, obumu bwali bwakazimbibwa nga n'ettaka likyali bbisi. Bazibumbira yalina omuze gw'okulya ebitwe by'enkuyege era yatandika okumegula ekiswa. Nnyina yagenda okulaba nga mu kasiko teri kanyego yadde akenyeenya, kyeyava ajja mpola mpola. Yagenda okulaba ng'omulenzi ali ku nkuyege, yasika akatabi k'olukandwa atere abonereze kali kyegyo. Ebyembi olukandwa
lwamufumbita engalo ya Nasswi, era kino kyayongera okubuubuula obusungu bwe. Yeeyongera okuwagula ensiko. Omulenzi omutima gwonna yali agumalidde ku nkuyege. Nnyina yamwekangira ku lusegere. Nnyina yamukwata n'amwewenyura obuggo nga buubwo, nga bw'amulangira n'emmere gy'alya bulijjo. Wano yakutama n'atunula ku kiswa. Yagenda okulaba nga kitunula. Kyeyava alagira mutabani we nti, "Gwe kano akaana akatiriboosa ekyejo, eno enswa yiino esaze, yongera emmuli yakumulisa ekiro, yookaaba ki bw'ogenda okungula ebukojjaabo." Bazibumbira yatyaba emmuli ezaavaamu emimuli 3 miramba, ng'oggyeko ennyimpi ennyo ezaakolebwawo olw'okufumbisa amazzi. Ekyeggulo kyalibwa mangu batere beebake okusobola okuzuukuka mu ttumbi okugenda okumulisa enswa, era enkoko ezisooka ziba zinaatera okukookolima. Ddina n'ayita Bazibumbira nti, "Kakati olwo weebase, emboolera tukole ki? Nti zuukukawo eri n'ogenda mu nswa." Bazibumbira yazuukuka mangu, teyanaabana mu maaso, ng'akoleeza mu muli, ng'adda mu luggya kulinda nnyina. Ddina yali amaze okuggalawo. Yaggulawo muwogo okulaba oba omulenzi agenze. Yapoggolera omulenzi n'amutegeeza nga bw'akuze. Yali aggalawo, kyava atema akakule nti, "Hey, olwo obusajja bw'otuwanikako wano bulijjo buliwa?" Omwana omulenzi yakwata omumuli n'akkirira mu mmwanyi. Wuuyo ku kabalira yeewerekedde mu kisubi eyali akutte beppo. Ensiko omwali ekiswa yali kumpi nnyo n'ekibira kiwa binoga, era mu kibira muno mwalimu engo ensajja n'enkazi. Oluusi ensolo zino zajjanga ne zizannyirako n'eno engulu mu kabalira akaali mu mmwanyi zaakaawonawo. Bazibumbira yatambula mukungujjo. Yali yakayita ku jjirikiti eryali mu kisubi n'awulira ekiwottonono nga kigwa bettu. Yatya nnyo era n'afubutuka emisinde mingi. Mu kudduka kuno omumuli gwekiika mu kitooke kya kisubi era n'akuba ekifuba ku mumuli. Emmuli zaamufumita yenna. Yakaaba mugumu nti nfudde nnyabo. N'ayimuka okutaakiriza omumuli obutazikira. Yali yenna ajjudde omusaayi. Yayanguyirira ng'atuuse ku kiswa. Ekinyonyi kyabuuka ebbali ate ne kyongera okukanga omussi w'enswa. Eky'omukisa, ekiswa kyali kitandise okuzza era nga kyonna kyanjadde enkuyege ennene era enkulu ez'emitwe emimyufu, ate n'ebito eby'ebibuto ebinene. Wabbali mu bisubi endala zaasalanga mu ddoboozi erimu nga tewali esobezzaako becca. Bwe Bazibumbira bwe yalinnyanga ekigere wansi aba akyawuliriza ng'enkuyege bwe zissa kimu. Omulalu n'awamattuka mu kiswa n'apaala ng'agenda ku ludda okwali omwezi. Bazibumbira yatandika okubuguumirira. Enswa zeeyongera okubuuka. Okusooka kinneemu olutuusa lwe zaawerera ddala. Bazibumbira yateeka omumuli ku nvubo. Enswa zaatandika okujja nga zimukuba mu maaso, mu kifuba ne ku mimwa. Ekiswa kyeyongerera ddala okubuuka okutuusa lwe kyabuutikibwa ekire ky'enswa. Envubo yajjula. Bazibumbira n'ayoola enswa n'aziteeka mu kkutiya.
yayoola envubo ejjudde emirundi 5 miramba. Wabula enkuyege kye zaamukola alifa kirojja. Kyokka kyo ekiswa kyeyongera okufumbukula enswa. Daaki ekiswa kyakoma. Bazibumbira n'asiba ettundutundu ly'enswa n'alyebagajja n'ayolekera eridda eka. Yali anaatera okutuuka eka akatundu k'omumuli akaali kasigaddewo ne kaggwerera. Bazibumbira n'atambulira awo mu kizikiza, naye aba atuuka ati ku ffumbiro n'alaba ekijja kimyansamyansa mu bitooke. Kyali kifaananako emmunyeenye era kyagiranga ne kizikira ate ne kyaka. Enviiri zaamuva ku mutwe era n'atandika okwanguyirira. Abatannatuuka mu mazzi ga kisasi ky'ennyumba, ekyakaayakana nga kyatuuse dda mu luggya. Bazibumbira yeerimbika bw'ati mu mpagi n'asirika becce n'atunula mu luggya. Yagenda okwekkaanya nga muntu. Omuntu ono yali yeesibye essanja okuva mu kiwato okudda wansi. Waggulu yali bwereere, yalina ekintu ekiringa emmindi ku mumwa. Bwe yatunulangira eri Bazibumbira, omuliro ne gumyansa. Bazibumbira yeeyongera okumira omukka. Yagenda okulaba ng'omuntu atandulula ebigere ajja gy'ali. Okuyita ab'omu nju Bazibumbira yamanya nga kwali kwekwekula. Yagezaako okwetoniya alyoke abulire mu mpagi. Omusajja yamutuukirira n'agolola omukono n'alaamirira omwezi n'asoola olusanja ku ssanja lye yali yeesiibye n'alusonseka mu kisasi. Okwo nno n'alyoka atyabula amazina. Yali asoola olusanja olulala. Ddina eyali mu mattansejje n'ayasimula. Omusajja kwe kwokya omusubi. Bazibumbira yali yafuddeko dda era waayita eddakiika nnyingi n'alyoka asonda amaanyi ge gonna ag'omu buto n'akonkona ku luggi. Yalwawo ng'akyakonkona oluggi. Ddina bwe yazuukuka kwe kuboggoka nti, "Okonkona nga gwe bagoba? Ontiisizza bulala. Kata onsuule ne ku nkondo z'ebitanda." Olwamala okuyomba ng'addayo kwevumbika buliri, Bazibumbira nga naye yeetikkula kutiya ng'atandika kugalangatanya kiwanga mu ngalo. Emmese yazirekera bugenyi era zaagiranga ne zijja zimuzinirako emitwetwewe. Obudde tebwalwa nga buvaako eddiba. Bazibumbira ye yasooka ebweru anti lwakumala gyewejjekako naye ebiwundu enkuyege bye zaali zimutaddeko tebyamuganya kukomba ku mpeka ya tulo. Nga bamaze okulima, Ddina yawa mutabani we amagezi okufumba enswa atere yazaanike ng'akasana akakyaliyo. N'omulenzi yasitukiramu ng'eyatega ogw'ekyayi. Yali yakamala okuzaanika ati nga ne kitaawe yagoba. Kaawonawo yasooka kuswaguza mukyala we nti, "Buswagu, mwaziseewa nnyingi ziti, temwatidde budde? Munkolereyo ndyeko." Ddina yatuma omulenzi essowaani era ng'etuuse yayolera bba enswa n'azimuwa. Taata yawoomerwa nnyo n'okwekomba ne yeekomba era n'asaba bamwongereko. Eno ye yali empeera y'Abazibumbira esingira ddala obunene. Ng'akyalindirira okwongerwa, naye eno nga bwe yeesokola mu mannyo n'olulimi, kaawonawo yatandika okujjukira eby'obuto bwe. Enswa zino zinzijjukizza jjajjange. Jjajja nga tatta nswa bitooke bye bigwa. Ate yatunyumizanga nnyo n'engero. Gamba ng'olwa Wakasange ne Wanjovu. Awo kwe kutandika okunyumya olugero luno. Wanjovu ne Wakasange baali ba mukwano nnyo
nga gubasaza mu kabu. Olwali olwo nga Wakasanke agenyiwala wa Wanjovu. Obudde bwali bwa mugano gwa nswa nsejjere. Waali buwungeera nga Wanjovu agamba munywanyi we kumuwerekera kugenda kulaba oba ebiswa bisaze. Basanga ekimu kisaze. Nga bakwata liddaka. Baba tebannatuuka, Wakasange kwe kujjukiza munne nti ye ng'enswa tetugisaayidde. Ko Wanjovu nti ebyo gwe biveeko. Era Wakasange n'abuuza nti ate omumuli n'envubo? Wanjovu teyafaayo. Obudde bwe bwatuuka obw'okumulisa nga Wanjovu azuukusa munne nti gira tugende. Bwe baatuuka ku kiswa, Wanjovu ng'atuuka ku busagazi byonna nga bigwa erudda n'erudda w'ekiswa. Ng'alinnya ekigere kimu ku ludda lw'ekiswa olwali lwakako omwezi, envubo ng'ejja. Enswa bwe zaatandika okubuuka ng'ateeka amasanga ge ku nvubo, enswa zonna nga zijja mu nvubo. Ekiswa bwe kyakoma, enswa ng'aziyola mu nvubo ng'akomekerera mu matu ge nga balaba lyabaleeta. Bwe baatuuka eka Wanjovu ng'ayita mukyala we nti leeta omusekuzo. Omukyala ng'aguleeta ng'akuba omutwe gwe bwe bba, enswa nga zifunvubuka okuva mu matu. Wakasange teyalwa ng'addayo ewuwe, naye yasanga ebiswa ewuwe bisaze. Mukyala we ng'asanyuka nnyo ti munnange mbadde simanyi bwe nnaamulisa nswa ezo nzekka. Ko Wakasange nti ate munnange nfunye n'amagezi amapya. Omukyala yakanda kutunula nga munne bw'anaatyaba omumuli era bw'anaasaayira ebiswa kabuteerere. Obudde bwe bwatuuka obw'okumulisa, Wakasange ng'agenda yasookera ku kusaayira. Bwe yatuuka ku kisagazi nga munne bwe yakola ekisagazi kyenyenya bwenyenya, alinnyeko wansi nga tewali kirabika. Enswa bwe zaatandika okubuuka ng'asinika amannyo agaali gaddugala, enswa zeekwatira amakubo malala. Era babiri bityo kyava akwata enswa bbiri, emu n'agiteeka mu kutu okumu, endala mu kulala. Bwe yatuuka eka ng'ayita Nnaalongo kuleeta musekuzo kukuba mutwe. Olukuba lumu lwaleka obugere buwoza sikyakyala. Okwo nno kwe kwava olugero olugamba nti amagezi amayigirire gassa Wakasanke. Yali tannalumalayo, omuntu n'akuba koodi mu luggya. Yali muganda wa Ddina. Maama Nnyoge ye yaddirira. Emboozi ng'etandise okugwa amakerenda, Ddina yayita mutabani we ayolere omugenyi ku nswa. Ng'azireese, ate Ddina yaddamu kumuboggolera nti kaana ggwe ng'oli kasirusiru, buno bwe buswa bwokka bw'oyoledde nnyoko, ng'oli mukodo, ye nga toyagalika. Amangu ago yamusikako ekibbo mwe yali aleetedde enswa n'akimukuba ku mutwe. Kino kyatabula obwongo bwa Bazibumbira. Yatuula wansi n'akwata ku mutwe n'atema omulanga nti nnyabo nga nfudde. Nnyina eyayagala akaabire ddala amukube yamusindirira oluyi mu mpulukutu lwe bayita va omwange, nga n'okumulangira kwatadde nti nze nakugamba dda nti onkungulanga bakojjaabo be bangi. Amagufa gano gaayongera okuleetera Bazibumbira kamunguluze. Ensi n'emutamirira. Kyeyava ayimuka n'aviira nnyina mu lusambaggere olw'enjawulo. Ddina yagwa eri n'alambaala. Omwami eyali abiyita eby'olusaago yajja mangu eri Nnaalongo we. Yayagala okukwata Bazibumbira okumubonereza, kyokka omulenzi n'ayokya omusubi. Wabula kitaawe by'ataamwogerera mpoze nga ku nsi tebiriiyo. Yamuzaalukuka n'okumuzaalukuka. Bw'atyo Bazibumbira n'asigala nga talina kitaawe yadde nnyina.
ekyo nno kyekibadde ekitundu kyaffe kino Atamuzadde Amutikka Ejjinja, era ndowooza omuwandiisi obubaka bwe yateeka mu mutwe guno butuukirira bulungi nnyo n'omutwe nti kiki Ddina kyataakola Bazibumbi. Kirowoozeeko okuva ku kugenda mu kulima, okutiisatiisa, okutiisibwatiisibwa okwa buli ludda, okwa buli kiseera, genda gwoba otyaba enku, emmuli, naye nga emirimu abaana oba omwana aba asobola okugikola mu bulungi oba mu ddembe, kiba tekyetaagisa kubeera nga omwana asindiikirizibwa n'okubeera nga ayogererwa, aliisibwa akakanja olw'okuba olw'emirimu. Ate bw'ova ku ekyo n'ogattako omwana ono okumulangira n'okumuvuma amagufa olw'okubeera nti nno yaviibwako nnyina eyali amuzaala. So tulaba nga Bazibumbira atuuka ekiseera n'agamba awanyi weewaawo ono omukazi watuuse mpulira obwongo obuntabuse, era kyeyava akola ekikolwa ekyo kye yakola. Nti bino tubirabyeko nakati tubiraba nga yakoze ekigambo eky'oluzungu ekigamba nti babullies oba abantu ababeera awo nga baliwo okusojjasojja abalala, nti kituuka ekiseera asojjebwa n'awulira nga naye yeetamiddwa, olumu ate n'akola ekintu ekitandibadde kyatandikoze oba kyayinza okwejjusa. Y'embeera eno gye tulimu omutwe omuwandiisi wano wagulese nga tulaba nti nno Bazibumbira ali mu mbeera nti ne kitaawe amuzaalukuse olw'ebyo bibaddewo okubeera nti nno yali asambye nnyina. So awe tujja ndowooza okutandikira, ate tulabe omuwandiisi wajja atulaza. Mwebale kubeera ku Luganda Radio Podcast, temubeera ba bullies, mukuume obuntu bulamu. Bw'oba nga oliko omuntu gw'olabirira akwasiddwa ateereddwa mu mikono gyo, muyise bulungi nga naawe bwe wandyagadde bakuyise. Mubeere bulungi, mweraba.